Abazigwa abadde n'ebijambiya wamu n'emmundu bazinzeko ekifo awakuumibwa emmotoka ekimanyiddwa nga T-Cash Parking and Washing Bay nga kisangibwa ku kyalo Takajonge mu ggombolola enama mu disitulikiti y'e Mukono ne bafumita ebasanzeewo ebiso nga bino byonna ebaddewo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Olabanyi wenya abadde we nti nga bali mu ngatto za bulijjo ng'olaba nti ng'omuntu alina omuntu ng'akutte n'emmundu ng'alina ne masiki za bulaka. Niko fira nga zikola kana kaduka ninga besibye mu besese wanongo tusala muluki face ninga ka wotu sese nsingo bonanga bane jambia abi wabo ruba ine mumu fenanga twali ali nasingo kubanga to netegeze gundi bitegeera ndiye ali kwa badde ati mwe mwaonye mutya inze kuona kwange nabada mu mtebe nga tupi wina simatus nenzuruka ninenya ko RF ya suzawo ninenya nengwa wali una duseri nzingempite kubachi kuba neiba walo foreste ya subaru yabadi ya abafumitiddwa kuliko Florence na Bayunga ngoni yakwata sente mu kifo kino kosano bate akakwasa kosaje musidungu wa munekezeki ya senkungu ne mukyalo we Grace Tasha ngabano biba na kifo kino ngababbi bakulise n'ensimbi esobambuka do Butaano kati olwamaze fenga tuli omumunda ne bafumita fumita abantu ebiso ne bagamba omuwalo yo akaunta namugamba tuwe ebisimuluzo bya safe nabagamba nze simanyi gye biri akatika tukufumita ekisoso abo batu tuwe ebisimuluzo namufumita akambe ku mutima nagamba nze ebisimuluzo simanyi gye biri ne baba ye Robert bamufusa zo Mukono wa mwalafera mutemi Mukono mvuko mulamba ne jaba mufumise ina mu lubuto no mulala abalala bo babuse ne badduka. Tubasanze mu ddwali limanyiddwa nga Shalom Medical Center Nasuti gye badusiddwa okufuna obujjanjabi nga batunyumiriza ebyabaddewo n'engeri abatemu gye babalumbyemu. I'm going to go to the house. Kwanzi si mindseti jazini na angu hata na jia muna mfumita wano mechiso. Na mfumite cha wano, nenzi lukane na atega na ingwa na jia muna istuka ni nenda mbara. Nene kweka mwotele ni. Mbatupate tulia onga tuchabara singa gundi, onga tuchabara singa ita onga malizo kukora. Natuwa wasaja nga watu sasieko umunga ine mundu, avaraba ine yambe. Abasajja babadde babiri abalina ebyambe omusajja omu ng'alina emmundu n'omuwala omu ne banfumita ekyo tuse kuba ayina emmundu n'ebijambiya mundu biri ti ne bansomamu emmundu nakubabwati ekigalo ky'emmundu nagamba ku mwana wenna muyingire munda muyingire kati abaana bati bategedde tukwata omwana omu namufumita ekiso nabagambagambye muyingire ne batandika okuba emigere bonna ne batufumbikiriza ne batuyingira mu dduuka kati abo ne batandika okufumita ebyambe nabagamba tubawe sente zonna zonna n'ebisumuluzo by'emmotoka bantunze bino ebiyo ngamba siyinda biddako nineewusula mu bikuleeti eyo neginneeziyise okusigaza ku bulamu agamba nti ababbi bano babatunuzzaamu emmundu nga bwe bakanda okuwaayo ekisumuluzo ky'emmotoka yaabwe ekika kya maka X namba UBH 176Z wabula nga yabalemeredde okutwala ne bakulita ne ssente. But your mum, you know, they have a diagnosis sending and it's more confusing. I'm back again, I put at a jump for once. Nagam, I'm Nagam by any mood.
timumatoka yangu mabademu baby wangu. Nanga matukwereka baby kaitu kafumite chiso. Tulabe ya wata aveyo. Halisi mujeko mkono tugende tutatinge ya mato. Dr. Max Ojoa Langa ya bada janja baba no. Atunyu dembele jibaba leti demu. Gabako zisobo kukulaba angaba no. Baku baku matu. Zee, abalonde baze saa anga kuminemu wa tutuseko wani. Ngaba funye basa sustaining the injuries. Stitching and the wounds zona is abadi open. Ne, stitching ya badi ya kule dua la jena anastasia. Na hila mamaze ni stabilizing. So as by now, tebali mumbela ambi. Abatuuze balajende government okubongera ku bukuumi. Abatuuze balajende ab'ebyokwerinda okubongera ku bukuumi. Kubanga obutemu bweyongedde. Bubenje buno bweyongedde naddala okufumita abantu ate nga babisa mungu. Kye batukola kati ng'eno incidence eno yabaddewo. Bazze emundu ssatu n'obwambe. Balina missioni zaabwe z'okutwala ekintu emmotoka. Mutoka yabale meredde nibadde kubana kutandika kufumita abantu nabajja ko sente so kali tusaba no mulango mungi tusaba government iyongere daladala manyi mu security na dalapa abantu abekolera cheta kisa security pega manga ya manyi nyo yeta kisa patrol katolaba patrol ngabo yaze aliseyamba ko nechi.